register where we found a lot of ghost members and these are the people that been paying money. You know, research UPRS was making almost about 14 billion a year in revenue. So imagine abantu bano bali basasula. Just educate people, send them to Zimbabwe. So send them to Zimbabwe broadcast. Broadcast means that is TV, radio. Television now, that is Tanzania music yeah, also bad, even bad. Only that bad pay license. It's a blanket. Yeah, so really you can't monitor that. But what happens is, lots of bars, some of them are buy and get authorization from the owners of the content, which are the musicians. Nothing cheaper what are the album here. So we'll call a promo in the copy. Naga Roger as the DJ Mass and what they may go. Nothing and they have my 100 promo copies. But then still they don't get it for free. So what happens to other musicians? So there is a standard fee for bars until you and you pay Uganda music. Then there was also complaints in the was like one market. You might have a DJ teacher in Mateka. Because also DJs pay licenses. Kendeeze byafuta 5 amma. Mujebaleko mwenna njagala kuyitiramu ku mangu nnyo nine eddakiika mbale nga we mumanyi naakafiirwa siri bulungi saagala nnyo kuddaawo kumala bbanga ddene naye nga n'ebintu bitono nnyo byenjagala oyisaawo gamba munno agambe munne mwanguweko ddakiika ntono nnyo zenna 25 okusookera ddala njagala obbeebaza mwenna abajja ne munziikirako muli baakabi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala bannamawulire media personalities businessmen politicians mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala ngenze nziramu amaanyi abantu we banviiridde nagenza ate ne nnakuwalamu nga we mumanyi ebyokufa oba omanyi tulina okusigala ate nga tutambula netugenda mu maaso mbaagala nnyo mbaagalira ddala mwebalire ddala emirimu gye mukozeeko olwaleero okusookera ddala njagala okwebaza abavubuka mwenna abagenze ne mulonda in all sects ekyo kirungi nnyo era woobeera oli wa DP ng'oli wa NRM ng'oli wa NUP ng'oli waki genda bakulonde okwo kwe kwebereramu ddala okusinga obukulu towagira muwawa genda bakole ki ofuna akafo kw'elosi ku kansala akafo k'ofunye kwe kwebereramu kw'osinza okukola era yeggwe liyo sapota w'ekyo ekifo ky'okola ki ky'olimu era gwe n'ekibiina ky'olimu okigoberere bulungi kuba gw'olina reason lwaki oli mu kwebereramu naye mwabawagira fa mugenda kudiba mukozese omukisa guno ku lower level nga ba youth bakulonde kubanga yo energy y'amaanyi nnyo wonna wogenda okwesimbawo solonga zono babuulira ebintu byo ojjalaba nga bagenda kukulonda oba oli wa NUP oba oli wa DP oba oli wa FDC gwe youth ku lower level genda bakulonde owagire oyombe ovume obe munyiivu ng'ekyo kyowagira okiinako patent kitegeeza ekintu ng'owuninga kati gwe balonze mu ofisi ya LC1 LC2 youth you are the greatest one mwebale nnyo abavubuka ba NRM mukoze kyamaanyi nnyo muswipinze country ewalala bajja kunyumya bagende beekuŋŋaanye bakole tufunyeeyo naye mufunyeeyo mwenkana ki mufunyeeyo mu urban area which is good naye mu spreading the country worldwide ensi yonna Uganda mufunye ebifo that's very important njagala okitegeere kwe kwebereramu okusinga tewali kwebereramu kugenda kusinga okwo kwogenda okukola by standing ne bakuvetinga era woba oyiseemu oba olinambuleera you are the champion oba oli wa NRM you are the champion nawe yakedde n'ogenda okubiriza munno ng'omuvubuka nti tuteekeyo omwoyo tuyige ye beginning ye foundation ye concrete gyofunye for future positions zoyinza otuukako tolinda okuva obuvyeri ng'enkuba ogwe abantu bakuwa ekifa obeerimba kati mwabali wansi mutegedde use the time well woba olina ekintu kyonna nti olibaako MP olibaako president olina future leadership gyoyagala start now
put the efforts now bakucounting after 6-5 years bategere track record naye kasita ogwa obugwi nkulayirira toyinza kuyitamu awo wegenderezeewo nnyo. This perception is about people of all body. Sagala kwawulamu naye nga nkujjukizo kwebereramu okusinga kuba bw'ojja kuba okyayomba muntu nno yeebereremu awasa embaga. Mubamanyi ng'embaga yamulema emyaka 20 olukola ekibiina ng'akola embaga ng'oli yadde akola ku TV olukola gwowaga nga balala bagula boda nga balala beesimbawo nga balala bafuna ebifo eddanga liwe linaggwaawo nga gwotandika gamba nze naleeta gundi nze nawagira ono lwaki gwe owagira buwagizi naawe bakuwagireko gendayo ne bwogwa omuntu yenna yeteeka mu position n'agwa oli musajja ekimala cause oba standing for you against your fears mutya nnyo mbu bajja kunsekere baleke baseke half a loaf is better than none. Try and fail, never fail to try. Gezaako oyimirira abantu babiri mu mugongo otegere kijja kuwa foundation ode wansi okole waako omanye akalulu kyeki tobamu obubami era tokole ensobi nga tewali bantu bakumanya abantu bakudyekedyeko otuuke olabe nga abantu balabako nawe atayiseemu okoze kyamaanyi you stood your fears abantu kye batya mu nsi fears zaabwe oyimiridde abantu ne bakwegaana ne okirabako you are going to have a new strategy. Ladies and gentlemen, by youth mwenna abali mu country, irrespective of your color, I congratulate you. 1, for having gone to vote. 2, okubiriza bannammwe ne mulonda. 3, okuwangula in all positions ngebe muwangudde. Njagala oyisa akalango. Dear police, temukuba bantu, temuba partisan. This voting does not concern you. Muterere mu bifo byammwe mugayidinge people to vote. Gotofayo bagwe goyagala bamuwangudde. That's not your chicho to determine. Gwe policeman gayidinga abantu balonde. Sagala cha police kuba abantu balabako omusayi namwe abavubuka. Tokola fujjo bakugambye simba wano simba. Tufuka laude ku provoking a police. Nene police njagala musigale in your line of duty. Awo mvudewo nakafiri omanyi siina bulungi maanyi naye gagenda gajja kudda no worries. Kakati waliwo propaganda agenda atambula nabagamba woba oli muvubuka mutongo olina abantu bowagira bafuuka obwa president making sure ate tolumya oba tovumirira toleetera abantu kulaba kintu kyowagira bubi. Mwina omuze buli wemuba nga temwina byakukola nga mwerijja kabaka wa Buganda. Mwina ebivubukavubuka ebigenda byasaamirira ne kiddaawo bukabaka simanyi mu country temuwuliriza abantu we bati nabagamba muli bangi nnyo mu people power naye temutegeera but distractors bammwe waliwo abantu bangi ababalimu nga kye basinga okukola to distract kubavumisa bubi abantu baleme balonda olowooza we muvayo ne mutandika okuwayiza kabaka will people vote you nga weepanse kabaka wa Buganda one Uganda ovumirire kabaka nti balonde mulowooze nti bajja londa omuntu wammwe mwerimba mweyongera kwejjako bantu mwabe mulabanga abali kusaidia muti bali kusaidia mmwe bo bakolera bajja mmaliza nga bakolera na Museveni because they are distractors babajja kumulamwa ne mulandukira kubita bakwatako ne muvoola kabaka ne muleeta statement enkyamu mu society kubanga aim yammwe mwagala creating violence nti abantu begugunga wantu ali mtu agenda kwegugunga. Kabaka is a normal person. Kabaka can get sick. Kabaka can go abroad. Kabaka can do anything like any normal person. Tewali kintu kiri aho mbwera simanyi kabaka wa Buganda amajje mu Uganda simanyi kati adese amajje gamuambye bogus talk. Eyo nabiragabula zitemulina strategies kubanga senga muina policies ze mu discussing at this moment ba bloga bamwe abantu bonna ab'emikutu bandi badde bagayidinga bayusi bamwe ku kulonda ku bifoki ku polling station ngeri gye mugendo kuuma obulu ekigendo bayamba naye okulandukira buli kye musanze ne mudda ku Kenzo ne muva ku Kenzo ne mudda kabaka ne muva kabaka ne mudda ku Mayega ne muva ku Mayega ne mudda ku Church
mulaga nti temulina policies zammwe kwe mu concentrating where you can talk real sense kati kino kibaleetedde obuzibu bungi mwe mulowooza omuntu wajja naganikola kuvuma akabaka nga muddogwo mugayo omuddo mugambe naye akuggyako portion y'abantu the most important wano Buganda Kingdom eruddewo the moment wewepanka ku kabaka gone oyo candidate gone ate nga mulimu Abaneri ya mokka jukira temuna spreading ambyalo bya Uganda kati we munemalako emirembe wano mu central mulina akalembekereza candidate wa mwego mu becho bakanavunda magweno dalo no muvuma no kola biki wejjako balonzi wekendeza balonzi yachobola mukenda sigala ku mu era mu abalondeddwa mu bino local level muli bakabi kubano ku top temugenda funa the moment womanyira kabaka wa Buganda kuwidde bagamba mu nyango tagambwako kitegeere kati mwenna abamwasamira nga muli ku mikutu twabalaba engeri gye mwamuvumamu wano ku by'ettaka audio ze muyina abavubuka be muteekawo okuvoola Mayiga okuvoola Obuganda bonna abo babongera bajjako bululu distractor oninga we muba muli batonga mwina gye mwagala okgenda erinnya kabaka lyewalire ddala mu mboozi zo mu kamwako oli ku mawanga odduka tomanyi kyono olya kyaggulo oli mu kuinsitinga abantu kabaka gwe toyinza kuinsitinga abantu kabaka you can't factors ezinza oleeta abantu bedime kabaka ndala nnyo si zammwe ba bloggers mosonga oli eyo na mu nsi tewali akuliko toyinza kukola tamoiro wano not at all so that's garbage bogus talk awo nawo nvuddewo ngenze ku DP block constituenga abantu babeera nga baludde mu leadership naye nga tebali ready kukola ki kuvaamu their biggest motive kuvumirira Museveni buli lunaku tebaleeta police alternative wabula buli radio buli TV oba Museveni n'olaba omukazi ng'ali awo buli lunaku waliwo abantu abayinza okugamba mawa abadde muntu mubi naye amazima gennyini nga nawe oli president n'obeera n'omuntu ng'alina constituency ku party card yo eva aba mu FDC bw'ataba mu FDC aba ayagala position nti yakulira mu Buganda bw'ataba mu Buganda bakola putinga radio eva zezibayita buli radio lijuulirako Nambooze Kasiba manya Muwanga Kivumbi wava ku Muwanga Kivumbi n'odda ku bonna be babeera ku radio naye weebuuzeemu ekintu kimu baakimye ki chikuyamba chi ofunamu chi one go we nomvuka wa people power baze ku differentiating differentiating kwe kujjako omukisa nti obadde owagira people power mnalo nga dream yo kwesimba mukono kwesimba mu before bowe bategedde nti energy eri mbavubuka bo bakoze ekintu kimu tambula ogenda abavubuka gye bali disenfranchise them kuba wali abadde agenda okwesimba ewa Nambooze Bobi Wine kati yateesezza dda nabo bapolitician tobeesiga kati gwe abadde agenda okwesimba emukono Nambooze kasita yazze eno gwe tekifo kikuvuddeko ne kaadi kikuvuddeko ne kaadi abadde agenda okwesimba abadde agenda okwesimba ku Mukaku kikuvuddeko abadde agenda okwesimba ku Ssewanyana kikuvuddeko kuba bo bazze nga bamemba ba parliament they have some pate chiyetaga Bobi Wine is compromised oyagala toyagala now gowe no muntu abadde awagira nga aim yo ya kono you cannot do it in no kubanga ye yazero naye nga baliyo temporary tebaliyo kyuseera kiwanvu era bw'oba benjogera ya Nambooze akugamba bino webiggwa tuliddayo gye tukola ki gye twava genderera nnyo olabe muntu kyazze mu pata atugattako oba atutoolako agenda gatta mu motivu yammwe nti no mwafunyireyo abalala babegaseeko but in the long run mugenda funamu beba bagenda oyitamu ku tiketi yammwe bamugambe waayo emitwalo 5 ku pated quota nga tasasula agambe ne pated nagiva mubalabyeko bannabiira mubalabye akomawo okumuwa kaadi kati omuntu yenna omuvubuka nze wannumye
wannumidde ddala nti gwe kati bakudifranchisinze bakugyeko omukisa kubanga wobadde ogenda okwesimba Bobi Wine akuwagire kati alina owagira Namboze Kasibante Sewanyana Mukaku bonna nga we bazaabo omuvubuka osigaddewa gwowagiridde ki wano wenkugamba nti gwe yeesimbyewo mu kafo konna gwowakabi kubanga olina kyoyagenderera gwawagira omuwawa weebuuze ndiwa kuba abantu abazze Namboze tayinza kujja mu patayamu ne batamuwa kifo be bagenda ofuuka basekuyitali jeno be bagenda ofuuka bali jono coordinator be bagenda otegeereza ze mu nsawo gwe tolimanya why bajjaga bakugamba balina experience balina constituency balinamu ne ku ssente jjukira candidate wamwe bonna bamusinga ki experience kati bamunafuya mu meeting bazze nga bamucompromisinze dda bambi nkujjukiza toyonoone ssente owagidde emyaka 3 ng'olinde muno moment naye abantu bazibu nnyo mu politics ebazeemu si kyekitegeeza nti ogenda funa mwenna ababadde bagenda okwesimba mu bifo bino mugjewo obukazi buno n'obusajja obuluddaawo nga katuddewo obutuzi kuvumirira mu 7 naye nga nawe okabuuza bowawolo olina mmeka mu constituency tekakulagaayo neeki neemu mukati gw'omuvubuka abadde agenda okwesimba mu Lubaga tokyakikoze kandi tegenda kutuukako not at all kubanga oli yazze kati gw'osanyukira mu general happiness naye nga teweetegereza nitty-gritty nfuniddewa Namboze wazze omuntu agenda okwesimba emukono abadde preparing emyaka 3 akyakikoze omuntu abadde agenda okwesimba Kasibante omwana wa Nuupu ayonoonye obudde ayonoonye buli kimu n'awagira akyakifunye kati gw'oŋŋamba mbugolo ofunyemu nga Namboze azze wammwe tafunyemu kuba yali mu byabufuzi bya position baategedde ekintu kimu temulowooza nti nno diru yabadde y'amannyo no omusaayi bino ya politics bininga ba vampire you need to find the blood kati omusaayi mwe muguyina ewammawo yabadde abalindidde ku kaadi kati ne bamanya waje tulina okugenda watali party primaries kuba abamu akasengejja ka party primary bakatya kayinza okukuba akati bagambye agenda mu Virgin Party ne ba Virgin people bakwase card without primaries ogendo transferring emukono okumewo mu parliament bwoyingira oddeyo mu nnono za DP basigale mu bbanga am I loud and clear hey manyinge zako picking energies back nebaziza nnyo mwenna abantu abampeereza amabugo n'abampeereza agafeeke nammwe muli b'amaanyi nnyo ngeri gy'obaŋŋamba ate ompadde amabugo ate ne sitagalaba nakyo kisesa naye anyway nze siri nnyo ku byamabugo I still move on n'abantu abampeereza obubaka obw'enjawulo especially ba people power funds abroad mu diaspora ng'ogase Saudi Arabia tamwe bali nnyo mwebalire ddala nabadde sikibasuubira mu kubanga nze sibadde sisuubira nti muyinza okufiirwa nze nenkuwa wadde ekintu sikuwa naye mwandaze machuwa era n'olw'ensonga eyo I really humbly appreciate you mwabadde bakabi nnyo nga nfiiriddwa bapopawo singa ab'NRM yes mwabadde battabbo singa ab'NRM ab'NRM bampadde ebyamaanyi naye mmwe mu butono bwe mwazze nga sisuubira ndaba nga mwabadde bakabi ennyo kuba madde sibasuubira but bino ebintu bye tukola nti even being likeable olina okifuna abo bantu oyinza okulaba let me give you an example nti abantu baagala ebintu bya internet bino naye oyinza olaba abantu abamu babloga nga ddaawo ng'akola bibye kati nga MC Rich naye nga still gw'okola buli kimu naye ng'olaba ye abantu ge bagoberera so birimu favors. I like it that people sent me a lot of greetings from all sides and walks of life. I really do appreciate. Naye njagala okugamba beera awantu w'ofunamu weesimbewo oba teweesimbyewo ng'obadde ogenda kwesimbawo tovaamu buvi ddira ono omuntu ayagala okujjamu akusasuewo obe n'ekintu ky'ofunyemu bano abantu abazze ewammwe mu DP buloko baasoma nnyo bayaaye batambulira mu gurupu wabalabe wamama Mbabazi nababagamba abo abaana batwala buli kantu bagenda yingira mu bifo byammwe babawe ebifo Bobi Wine abeeguleko bayingire mu emailo zammwe bategere bafanda babawandiikire mugenda kulaba mu bbanga tono ng'ekibiina kyammwe kyagwa mbabuulidde nze sande babadde kota buzibu naye
obuzibu okubanga temulemu okujja okubba mu ruling party ate ne mubba mu opposition ate ne bba mu opposition tegeza muti muna gye mulaga mamesa amangi tegesimira bunnya kuba lwaki ate abantu tebava mu NRM genda mu NUP lwaki ate bava mu DP ekitegeeza mau bano mau si ebuzibu bo bennyini bazibu kubanga ne bwaba leader kyawo baseggona nga w'omulaba n'ebitiibwa mbuloyo ayagala sente bamane meka era bagenda bakostinga kinene mugenda funa tamoyiro mu kibiina kyammwe everyday nga babaterawo busanction bw'amateeka bwe musoma temubutegeera bali decorated lawyers wa uneducated be babalina bategeerera naye nga mwava eri n'ekintu kyammwe temwesiga DP buloko woba obadde ogenda kwesimbawo nga Bobi Wine agenda kujja mugenderawo ofuuke independent omuvuganyi toyonoona mu kisago guyinza obutakomawo ekyo nkujjukiza mu bitiibwa bingi nnyo munnange njagala obbategeezaako genda ofune ekifo okituulemu nti gwe kansala LC2 gwe kansala Makindye gye gwe chairman w'abavubuka Nakawa kikubeeremu kwekwebeereramu okutuufu tolinda ebya jenapi n'ensimbu mugenda kujjako Museveni wa akakafo k'ofunye yeribate ekuyambye mu bbanga ly'owagidde kuba ku top 6 yo tewali kkubo eno wansi ekkubo gyeriri era awo Bobi Wine olina omwagala ennyo nti kubanga eno wansi energy y'amaanyi mbavubuka musobole okulonda ne mutuukawo mbifo nobeera prepared for the next 7-10 years w'oligira mbwe mupinga olina track record olina experience oli exposed bw'oyogera abantu basobola okuwulira era n'abakuwulira basobola okusenjika mu by'oyogera ne bamanya birimu amakulu mwebale nnyo mwebalire ddala bapita King Kong Worldwide nkyali mu nnaku n'okureceiving obubaka n'amabugo n'abantu nga bwe mumanyi ndi mama wange yafudde nzaaliwo kati n'okulaba abagenyi abamubuuzaako abanjiga abakyampereza obubaka mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okutumira Madwata ne Kiko baganda wange abambeereddewo MC Black Mukasa ne bajja ne baziika abantu abampadde obubaka obw'amaanyi ow'ekitiibwa Ajamis Kigundu namubikiranga out of notice nampa obukadde 10 mubikole emikwano tofiirwa mu corona mu COVID-19 nga tolina mikwano nga tolina sente okufiirwa ko kujja kutawaanya yes Ajamis Kigundu nkwagala nnyo muganda wange era nja kuba nzijja nkubuuliremu ebisigadde mwebale nnyo mwebalire ddala nkyali mu nnaku naye tujja getting used as I pick up myself again see you later maybe tomorrow King Kong Worldwide still